Tukwebaza nnyo okuba ng'okyatambula naffe. FAYIRO gye tugoberedde ye Zirobwe, disitulikiti y'e Luweero, Ronald Mubiru yasibwa ne mukyala we. Omusango gw'abavunaanibwa era ne gubasingisibwa gwa kwetaba mu kutema Chopa Chopa oba Moses Lubulwa nannyini kampuni ya Luba Properties. Abamu ku batuuze ku kitundu bagamba nti obujulizi obwabwe bwa mu kkooti bwali bwa bulimba kuba Mubiru baali naye mu kiseera Chopa Chopa bwe baamutemera. Era beewuunya nga kkooti esingisizza Mubiru omusango ogwo. Katwongere okugobera FAYIRO eyo. Vice Chairman w'ekyalo Livingstone Kamya yannyonnyodde embeera yonna ku ttaka eryavaako embeteza nga bwe zeebeerawo n'okutuuka ku mbeera ey'okutema Moses Lubulwa amanyiddwa nga Chopa Chopa naye naye alumirizanga Mubiru bwe yali Zirobwe mu kaseera akanyolagana ako we kabeererawo. Baasooka ne bajja omulundi ogwasookera ddala nga baagala okusenda ettaka lyabwe nga bwe lyali. Byaliyita kuba tebyali ku kibanja kuno kwokka waliwo n'awalala ebibanja ebirala ebiddiridde byali ne kitasoboka kusenda. Oluvannyuma lw'obutasoboka kusenda ne bagenda. Oluvannyuma wayitawo akaseera mwami Luba n'adda twali Zirobwe eyo muganda wange Mubiru nga tuli Zirobwe tutudde bwe tuli ku fomu nga bwe tubeera awo mu tawuni tutuddeko awo lwaggulo kawungeezi awo saa zigenderera nga Mubiru bamukubira essimu ng'azikwata agamba waategedde nti Luba bamutemye. Amukubira essimu yali wa mu nju ye nkakasa ate kubalooza tebamutemye koyiye tyani amutemye ti omwana amutemye omwana owawano awaka ti omwana amutemye. Mubiru bwe yawulira bw'atyo twali tuli awo tuliwo n'abalala bwe tutudde nabo ku benki kyeyava agamba nti mwategedde nno omwana byakoze mu kyalo eyo kofe nti twali tuli wannaawo nti atemye Luba kofi nti Luba atabadde azze kunona kino essaawa zino ez'olweggulo tiye nange essimu yino tuli wano naffe tuli wano ffenna ffenna tetulina kye tumanyi tugamba bizibu waali tukyali awo nga batugamba nti bamututte mu ddwaliro tetutaamanya gye baamutwala naye Luba mu kiseera ekyo yalina be yajja nabo ffe bye tutaalabako ng'abakulembeze era siyinza kugamba nti ono gwe yali naye ono gwe yali naye wabula baatugamba yalina defensi ye ng'owo ku kyalo defensi waffe yaliko kofe nti kale tunayongera okubibuliriza. Kyokka Kamya naye agamba nti yeewuunya nnyo bwe yakiwulira nti Mubiru asingisiddwa omusango ate nga mu kiseera bwe baatemera Chopa Chopa Mubiru yali mu katawuni ke Zirobwe nti era naye yali naye mu kiseera ekyo. Mubiru ye twali naye nkakunze nali naye Zirobwe mu bujulizi mbuwa nti nali naye Zirobwe mu kiseera ekyo oba accident ye weyagwirawo incident weyagwira kati ne bakola ki omwana ye ne bamwongerayo. Basigala nga babeeyimiridde bagenda ne beripootinga bagenda ne beripootinga ne badda bagenda ne beripootinga ne badda kati oluvannyuma lw'okugenda okweripootinga bagenda abagenda badda buzi kutugamba nti bali babasalidde tuwulira nti emyaka munaana tugamba ate kati bano babasalidde kati ate bwe omusango gwaki ogubakola ki ogubavunaana oli olwedde ye baamusalira dde yakola ki ye yazza omusango kuba naye batwawulira nti omwana naye gwe baasooka okusalira kakati ati bano kiki kibasirisizza nga nannyini musango yagukkiriza
abatuze balumiriza famile y'omugenzi Kiyaga nti ye yaleeta akavuyo ku ttaka, nti era n'omugenzi Kiyaga bwe yamala okufa, abaana ne batandika okubagobaganya awo embiranye zonna ku ttaka eryo we zaatandikira. Abaana ba Kiyaga bagamba mbu ettaka lyonna lyabwe lineerye ekyalo kino kyonna kyabwe, ate wavaayo abaami abaana ba Sapulo Kaggwa bazzukulu kirabika nga bagamba nabo lyabwe. Kati essaawa zino tumanya ani nannyini ttaka lino omutuufu, kwabagamba abaana ba Kiyaga ne Kiyaga omugenzi Kiyaga kati essaawa zino kubanga si mulamu. Bagamba naye baamukwasa kukwasa akuume, oluvannyuma n'agamba nkukuuma ebintu byange bino. Kati abaana ne bavaayo nga bagamba ate nabo lyabwe. Kati baamala ebbanga ng'omune omulenzi omu gwe nkolagana naye ng'agamba bagenda kujja batutunde, bakoma emiyembe egyo naye wali wammanga awo bakoma okusenda. Bagamba nga bo bagamba batunda naye nga tatugamba nti batunza ani luba. Ne bamala ebbanga bagamba batunzeewo nga bagamba bo batunda. Nga tugamba n'okuva awo wase bagenda n'okutuuka wali ku kkubo naye waliwo nannyini w'omulala ajja okujja. Kati ne mbabuuza mulina ekyapa kyawo, ne bagamba tetukirina naye tusobola okukifuna. Abaaluba tetwamanyako nti baaligula, wabula twabiwuliranga mu ŋŋambo nga tubalaba bakkirirayo, nga maama agamba abaaluba balaka bye baagula, nga abalaba bakkirirayo ye asigala wano ng'atudde, bo ne bakkirira mu kibanja ne balambula. Kyokka ekisinga okuluma abooluganda lwa Mubiru kwe kuba nti bakadde baabwe tebaaweebwa mukisa kwewozaako mu kkooti n'okuleeta obujulizi, naddala abo abajulizi abaaliwo nga balina Mubiru mu katawuni akezira obwe mu kiseera bwe baatemera chopa chopa. Kati baatuyitako okugamba nti oba kiki? Obukulembeze bwero sitabuli gwe baayita. Kuka tikuli. Tikuli gwe baayitako. Defense agenda ng'omujulizi w'ani? Omujulizi wa Luba. Defense ono ye mwayogerako naye nga abakulembeze LC okumanya okubasigira ekifaananyi kiggala ekyalo. Defense twayogerako naye n'agamba nti omwana yakola ki? Yatema. Omuvubuka ye yatema Luba. Twamutema. Tugamba gwe wabaddeyo ku ground. Kiki ekyabaddewo? Nti omwana yatemye Luba. Ejambiya. Kati maama we yali yaliko mayoge naka kyeyavambu agamba mugu nti totema totema musajja. Ebyo defense yabibagamba. Defense yabyogera eyo. Saidi yaffe baagendanga abajulizi ne omulamuzi teyatuwaayo kale ka chansi kugamba babawolereze, tewaaliwo. Wabula ate abaaluba bo baalingawo nga bawa obujulizi n'abaffe tebabawo chansi n'emu kwewozaako. Bo bawozaako nga bo abasibe naye abajulizi ze twatwalanga tebaabawanga chansi eyo kwewozaako. Abaaluba baalina bano babasaveya. Kwaliko abasaveya, kwaliko ng'oggyeko defense, kwaliko saveya. Bonna baali mu mmotoka zaabwe abamu nga tetubamanyi nabamanya bye baaleeta, si baakuno ku kyalo. Okukyalo kwaliko oyo omwami yekka, defense yekka. Vice Chairman Kamya Livingston agamba nti ye ekyasinga okumwewuunyisa kwe kusingisa Mubiru omusango n'asibwa mu kkomera emyaka 8 nga bamutaddeko omusango gw'okuba nti yalimu mu kutema Moses Lubuulwa. Kyokka nga baali bonna ezirowe mu katawuni ate nga ye Kamya teyayitibwako mu kkooti kunnyonnyola ddala byaliwo n'obujulizi bw'alina. Mwalimu obutali bwenkanya olw'ensonga nti Mubiru twali naye. Kati ate eddakiikemu okumugamba nti ate bamusalidde, kati omusango samaya kyamusibisa n'okutuusa kati kubanga sitatemanga muntu simanyi lwaki ye baamusiba. Ne mukazi we ng'omuntu yakkiriza omusango ate ye ne bamusalira olwedde gwe yasobolasa okutusalira. Kati mu mbeera bw'etyo gwe ng'omukulembeze olowooza ki ekyandibadde kikolwa? Kyandibadde kikolwa kwalibaddewo awo okujulira singa ekkooti zibamu n'obwenkanya.
Wanyama Yusuf ngono na iya line Mubiru ezirobe mukatawuni mukisera bate mira chopa chopa era na amawulire ga gali wango kutema chopa chopa yega abasanga sawa zali mu 11 na kere okusala asiri nimba mba muziki to kusala sawa nga 11 ne kitundu mpita basikira chapati nsanga mwami Mubiru atudde basikira chapati mu maso ge nyumba ye ere zirobo chava ngamba koja kunze wanji ebifudde wafo bitegedde kunze ati biki nandi bitegedde nga wali wankubidde simu tewali omwana atemye chopa chopa yangamba chapa chapa teyangamba luba kunze ki tewomwana atemye chopa chopa kyemba mugamba omwana tatuleetedde ebizibu wenakoma naye nga Mubiru yali ziriwo byonna ebyokutema tiyali yeena Wanyama yakakasizza nti Mubiru teyeetabangako mu kutema chopa chopa era okusibwa kwe kwasigala kwewuunyisa bangi obutali bwenkanya bwajja kubanga mu musango teyaliimu niye omanyi ebyemisango nga bibiri ebizibu poliisi wekwata tebulwa musango gweyakuteekako kubanga kati Mubiru gwengenda n'entunula tunula yenna nnyini maka okiraba ebyo kakati bagenda nga banoonyereza ate wavaawo enjawulo naye ng'ekyo ekyokubaamu teyaliiwo Program fa kumeeza gy'olaba tuddamu okuwummulamu katono tujje twongere okugoberera fayiro eno erimu nannyini kampuni etunda n'okugula ettaka eya Luba Properties Moses Lubulu amanyiddwa nga chopa chopa wamu ne Mubiru Mubiru ne mukyala we baasibwa baabasalira emyaka 8 kwosa mutabani waabwe agambibwa nti ye yatema chopa chopa era omusango n'agukkiriza naye baamusiba emyaka 8 katumule tujje obutali bumativu businga kuba mu baaluganda wamu n'ab'ekitundu ekyo ekyejjanda bagamba nti obujulizi obwaweebwa ku Mubiru bwali bujingirire era omulamuzi n'abwesigamako n'asingisa Mubiru omusango katumule tujje twongere okugoberera